mugamba mutya abali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith Chamber saba mugende maso no jegatta kono polwa lero jagade togere ku bulwadde obutere kusumbwa abakyala abembuto obulwadde buno babuyita amakiro oba omukyalo w'olubuto okubeera nga yesobya oba okubeera nga omwami wa musobya ebiseera ebisinga omukyala wabeera nga lirubuto gw'omwami kyandibadde kikulu obeerenga ekikwatagana n'obwenzi obeerenga okiyimiriza ate era naawe omukyala ng'oli lubuto si kirungi kubeera ng'oli lubuto ate n'oluyenderako oba n'obeera ng'oyagala abasajja ab'ebbali si kirungi ebiseera ebisinga kwe kuva obulwadde obwo bwe bayita amakiro oba okubeera nga olubuto olwo nga lusoba n'olwekyo njagala tutunuulire gwe omukyala ow'olubuto ddagala ki ly'osobola okunaabako erisobola okukuyambako singa obeera ofunye obulwadde obwo oba okubeera ng'obuziyiza ekisooka olina kwesonyiwa bwenzi oba gwe omukyala oba gwe omwami mubeere nga mwesonyiwa obwenzi ate ekyokubiri oteekeddwa okunaaba ku ddagala eddagala eryo ery'enjawulo eriyamba ku ndwadde ezo kwegamba erigoba ebintu ntuweebityo ku gwe omukyala ow'olubuto nkusaba ofune eddagala lino ogenda ddiyenga obeere ng'olinaabako ng'oli lubuto ebiseera ebisinga liba lijja kuyambako okugoba ebirwaddelwadde ebyo ebitera okusumbuwa abakyala ab'embuto nga biva mu mbeera bw'etyo ekisookera ddala nkusaba ofune eddagala libayita kayongo funa kayongo muteeke mu bbaafu omwo ofune ebikoola by'emmwanyi naye ng'ebikoola ebyo eby'emmwanyi nga byengedde nabyo biteeke mu bbaafu ofune sekkoteka funa ne sekkoteka naye muteeke mu bbaafu omwo ofune eddagala libayita ensogasoga ku nsogasoga funako bikoola ebyo oba ofunye ensogasoga nnene tewali buzibu funako ebikoola nabyo biteeke mu bbaafu osobola okufunako ebikoola by'ensogasoga ebikoola nga bibiri biteeke mu bbaafu omwo ofune mutasukka kkubo ka mutasukka kkubo ako nako kalungi nnyo nako kafune nako kateeke mu bbaafu omwo eddagala eryo nkusaba oligatte wamu ligatte wamu beera ng'oliyenga bulungi bw'omala oddiyenga gwe omukyala ow'olubuto beera ng'olinaabako beera ng'olinaabako ligenda kuba likuyambira ddala nnyo okubeera nga weegobako endwadde ezo ezitali nnungi ezikwatagana ku nsonga ezo kati nga bw'owulira ng'amakiro ago eddagala lino ddungi nnyo liba lijja mu kugobako bulungi nnyo ozaale bulungi oleme kutawaanyizibwa ng'ozaala eddagala lino obeera omaze oddinaaba osobola obbikwata n'obiyiwa mu kkubo kuba ekkubo ddyo lisigala ligenda nabwo busigale nga bugenda bubeere nga bukuvaako obulwadde obwo ekyakyo enjagala okubeera nga mbabuulirako abaami bw'obeera omanyi nti mukyala wo ali lubuto ate ng'obeera naye ewaka tokola bwenzi fe baatugambanga nti obulwadde buno bwe bayita obw'amakiro nti omukyala asobola okulya n'omwana oyo n'amulya oyo kwegamba abanga akwatiddwa ekizimuzimu ekyo ekitali kirungi naye nga kiva ku bulwadde obwo bwe bayita obw'okusobya olubuto oba tugayita amakiro n'olwekyo mubeere nga mubwegendereza si bulungi n'omulundi n'ogumu bwe kityo bwe kiri kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ajja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 78 31 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith Chamber 7 mugende maaso no jegattako mubeere bulungi mweraba.